Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous avons appris ça au cola. Leila, on va dire tabatias. Na kachi. Parfait. Hmm? Parfait. Parfait. Ndeka na wate. Ndehi the deal. Kwe gambo solo jisa vinganga. Ngai, mede tena tu ko ba, mede mazotuka. Abantu bamazokulya. Pati oba kuchintu chona chona ini event. Wana inabagamba sasu. Mamu nzasiri wa utasuma bulumo kuze. Anyways, netaze yogurt. Usawolofuna yogurt ya nainalimu ene flavor. Ngeranze nko seza strawberry yogurt. Usawolofuza nacho yogurt. Neta gobu gilasi wange kubaa ngeenda koli labana bato. So nko seza gilasi wa plastic. Na yewe bogana kole labantu bakulu osubula okudira glass ennungi ezira biko bulungi kakache netaze digestive biscuits nayakozeza akaveera kamu grams ina meka zino 400 grams kakache nkola ngenda mugota kuzi se shuma ya baiza wewe wacha kuzi se shuma changu ah na hichi nini no bro change me this yo skulle amna kuzi na fiona tabu kuni yo ndio biskuiti zange bwezi wezira bisema za bulungi okuzikuba eranga zifuse za powder kati katulabe ekidda kati kyenkola nzirira biskuiti wange nga mulaba wafuuse nenteeka mu girasi mu buli girasi jiko ng'emwemu ejjudde obulungi oba oyagala osobola okukuba biskuiti n'omukubira mu chocolate Kuhua ya gala vili thick thick. Osobola okuteeka mu cheese cream. Ya. Yeah. Ndiyo mubulabo bugira sibu wangu. Osobola okuongera mu kubalansinga. Katinzi ya yogati wange. Nefukamu. Nobwege ndeleza. Mubuli kagiras ngai mulaba nkola era ye yogurt nkoze seza litem by the way yogurt gwe nkoze seza ali thick chemva mulabanga ali mu kifo kimu ta moving e watale cho okoze so wa amazze nyo yogurt kitegeza agenda kukka wansi omulundi gumu kakati nga maze bulungi okubula evolinga nzirira fruit zonna zonna zemba nfunye osobola okuteekako fruit yonna yonna fruit of your choice guno omulundi nze nkozeseza sherry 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 ma sherry Ngera dessert zange zimaze bulungi okolebwa zili ready to be served as you can see chingendo kola kuzisavingira straight away